omukuru nkulaba oyambadde saati t-shirt ya mzanyi ya mupiira eno timu ki tegimanyi timu tegimanyi nenga goyambadde onyumye kuliko kino ekigambo kino kisoma kitya tegimanyi ebyomupiira obimanyi omanyi osamba n'okusala musambi ki owomupiira gwosinga okwagala musambi ki owomupiira gwomanyi oyo omuganda wo gwosinga okwagala yakusambira bulungi omupiira owagira tiimu ki maniyo manyi mubazanyi ki Ronaldo. Ronaldo yambala shati namba meka. Namba 5. Ronaldo yambala namba 5. Amanyago. Matovu dani. Teticho tibau. Teticho tibau. Oyine emyaka emeka? Emyaka. Oyina emyaka mukaaga osoma kibiina ki oli mu ttoopu kati mu ttoopu zino enjala bazita batya mu luzungu sizimanyi tozimanyi nati ntuluddewo soma muluddewo soma ebintu mwabyerabira kati oyina kyowuliddeko leero ekigenza emaaso mu uganda kiki bomu ekubyewa bomu ekubye mu bbaala leero bomu ekubye mu bbaala bbaalaki bbaalaki ekasese bomu ekubye kasese mu bbaala abantu badde bakolaki bali banywa soda n'omwenge kati singa bomu eyo ebalukira kumpi naawe okolaki okakwata abo batemu nembakuba mu kibooko nemala nembasiba kale kati saawa zino singa bakuwa omutwalo obeera ogenda gukozesa ngulamu enyumba omutwalo ogenda gula nyumba nyumba n'emotoka mu mutwalo ate gwe obala bulungi koona wange ogambye oli mu kiraasi ki topu oli wakugamba 1+1 ziba mega 1+1 meka ziba ziriwa ziba 2 kati ate wagamba 1+0 0 equals 0